tamu za VDN yetuke ku President Museveni ne IGP tuko ye ejogo tuko ya kamanyiro sho ya fe ya erobich ya kireva je police ne SFC bajisa zizamu ngatika ina nsonga jibawa tuata deye vyuma tuko vya zidraivu tulanze tusasude vifo tubo nyevo nye ngawe mula mbele limu guanga okute sendo zade mchivuru choke chivuru chivasa zizamu ne musa zamu ne chivuru chama siki ni kireva je omusajja mutende tubo nyevo nye tukoledesho mwigambe mindi tweiza zebaje events wedeke kechivuru kwero biche entebe milioni zaba na Uganda bafunamu abechifo bafunamu aba poli itumonyi na bawa sente za ngera mugenda zinzi za ngera basu uwinga ngenda kwe karakasa ngenda kwe yo chabina Uganda ambagame no video mjisaving ngenda kufano omu tetuja kubba monsi ya fe tetuja kubba tutadewe mirimu baje events ndiro kwa investor mpate kireva je mirimu mpate web yume mirimu mpate wechife mirimu mpate webi pande mirimu polisi yenyini na SFC juwate mirimu mpate abatu waive mirimu mpate abati imbe vipande mirimu mpate abakubi kustage mirimu mpate abakubi webifuge mirimu mpate abastage mirimu ne musazamu shoya ngati walina ansonga but document njina na kuna bagenda wakatonda guno musango Uganda police na SFC na Museveni tuja guoleza mkabuti mwitilize okutulugunya abanaku kati sigama ati sio tubadenga tuziteka mu ebyobufuzi buli ababadde bana basho za bajonja ule ebyobufuzi ne business mukiraba ziri professional neme mwatu debu tuzao ne mugamba simanya bakulembeze ba Afrika bali mu summit ikale ulira summit ye singa munansi banansi we munumizo na kwala mu manyi abakaza batunda sweet abavuzi ba boda boda abataksi omusoro gwe mufirize gwanga olokuwa mulimuzi summiti za mwe mwandi bade mwatu wandi ikiradda goma nyo mtu alimira mubanga na stopping ya chifuru mwandi ngabia cho mwandi ngati teka yobi makwero beach mwandi kati uwa mwandi kati shoyo kini pa jite yowa oma mwandi wate gwanga nsonge ntufu ne mwe olia trabutuzi mu office olokuwa order from state house nile Museveni Museveni na faba na kwa weia na foto oturugunyi ze gwanga na faba na kwa weia sede ze tuko langa tuzeoze kireva je wafana ne musazamu shoyo masikini nga tuwali nsonga mwena mwena ba na Uganda mwena denga mwena webivu nga temuli chavi upozi na chimu teli kakukuli zoke sato ukiriza teli la isi nsige sasa sura ala disi neba neba zebu zima gamba show teli iyo tetu ina security emala we are not ready for the show bate kawobu tonga songo muta kuatakana teba manyi na kuyamu nasi jari muu kale Museveni okolo mbidwa ne government iyo waka katika mungulu mwena ba mtu ugenye mtu ugenye masiki ini kale mwani stopi zo show mtu ategera kale mwani stopi zenze bajyo nende muta frana mutima ndi umusati ono masiki ini abada kuba bloka tulikuchukua kwa takumuyi misa ati government ye musura nse kale munde kema bandi angu nebo nenezi nehe mwa wato batali ina banansi egwanga kugama muli fuganga we mwagala kano stopi ngota ndala sheta inabuzivu sheta limu vya bufuzi sheta limu politiki siko na mwani gabe kale tuwa koze vya bufuzi mukono tuwa koze vya bufuzi rugogo tewaba becha vya bufuzi na chimu ni yaba sajia basa vya limu temoko la show but abantu bagande batandikwa kuyekere gwanga ngamugamba babi obulumi bwene nako mutima abantu abawagira kile baje mulimba ira bwe batandika ne kugunga ne bajja ko chi government kya mwaba babi mwa batulugunya ne mutulugunya na abalalu ne mutulugunya ne masiki ne dalaki baje kale yandi bado kale mukunamye Museveni government ye kunamye chine chibika tonda cha batadde ko mulichi sasulira Museveni abana amo bulumi bwetu ule bali busasulira aga katona mugulu akoze oda yona mugenda kwa oda abona ne mustopi ngande sho ya masiki ni bantu mwe mwa batayina batayina humanity but what to keke bivuru te mtu yamba tusukata sente za fe tu creating obongo bwa fe ne to yaya nga bavubuka tutandisa okweyiya ate mtu turugunya kati ngo stopping ngo tasho ya kireva jeddala nga tewali barua zo nange na zina against tewali chimwe kwasa permission si mwa bajimpa kale mwandi ngambe kale entebe tatu dikai tu inayo summit watu inayo buzibu webuti nina mulina nente kaye yumba sound yo kepa robo kadana mbutano obufo kwenyini gwegwe peyi bila isi isi ya mwe ntebe mwe ni mwe nisipo kaso kumi zora na zuwade sede na mukiriza drive nezita mwe ntebe mwe nenda kutano katipu sula gama ato njako tenka chivu lina timo ni mwina ya nabachu government ya Museveni basa jia mwe nedara mwafa hawa karo mtu mwe yata nga mwe mtu mwe bada yukata mwe neta nga mwe mbaji ya fute buvi mwe katuna mkuru mwe neta wane nyo utuwa
obane tekarakasa ne munkuba amasasi nga mungaba ddala banange sirina nsonga banna Uganda tekarakasisa ku buno obulumi bwempulira ne mu stopinga sho abantu babadde banjire mubango bamu leero piisa abadigize bonna bwebiba mubigyeko nga mulaba abantu bayingira mubaddewo nabakuta vidiyo muzirabye ng'abantu bayingira emmotoka zibatalandisa osasula kale mwandiŋŋambye jjo nesonoona ssente bwenavudde emukono nensasula buli kimu ekyentebe naye basajja ma lwaki muli batujju lwaki muli bayeekera lina eggwanga muli likungula enensi yamwe ddala Museveni Museveni ogendagenda n'ensi eno ku nsi IDP ogendagenda n'ensi eno mwabakoze bioda SF simugendagenda n'ensi eno ne mutawulira munnaku sibye sikoze byabufuzi ndimu kusitula musajja kireva gye mumulaba embeera gy'alimu gavumenti ne stopinga sho without an issue mwe mwogera bwogezi oda za mukama mwali mpandiikidde ebbaluwa nti batutuukiriza kyo batukoze kino ddala kikyo saatuukiriza oli naava buvya eri mu mwenge n'agamba order from state house bagambye tewaliiwo sho busomayi bapulezidenti nze mbadde mayinti bapulezidenti ba afrika bali muno namukkiriza ddala sheberewo mwanditugambye kale temutegeka ntebe onaku z'omwezi bweziti kubanga kumanya kuva temulina na intelligence eyo sho ngiranze ku tbm myezi kumpi n'emyezi nga mugima mwandibadde muyita organizer ne mumpula n'ogamba tokola sho ntebe tujja kubayo n'abagezi ne mwekwasa akasonga bwekati ku sho gye mwakiri yalinga kale Museveni gavumenti yeero mukama katonda ndaba olaba mutandisa okutulugunya abalamu ne bamasiikini Museveni ogenda aga katonda mu ggulu ffe katukaabe katubonebone katutyoboke katwette katuli akakanja naye ebbanga lya Museveni liweddeko n'oyimiriza sho abantu bonna abanaku abadde bafunye emirimu abanaku nga 10-12 olonza ebikolimo tebiddawo Museveni ne poliisi yo ne SFC gomanye ebikolimo byomwe mulowooza mugenda kukungula ensi bagadafi tebaafa ne bazireka Bashiri ali bulungi gyali bwe n'otulugunya munnansi n'otulugunyizaamu ne bamasikini oli mukulembeze ekiddala Museveni wavaawa atuliisa akakanja atukabya amaziga guno stopinga sho yamasirikiri gyolabya ddala sigamba nti munnabyabufuzi sigamba nti muyimbi w'amaanyi omusajja akubye bulooka emyaka 15 atandise okusayiringa ate gavumenti ne stopinga sho kale katonda nga akuggyeko ekisa kye Museveni okunamye Museveni ne vidiyo mugitonekanga Museveni omwana w'omuba abantu bogwa bakoze oda baliyitako mumbeera kireva gye gyayiseemu mutuleke ddalgwa manja kyo mugigyeyo kyokka ekinnumye nga nkutta sente z'abantu muzibaddiza abantu bali bakajja abantu bisatu sawa mukaaga ng'abantu bisatu mwe bali batudde poliisi nejja nejjako ebyuma estopinga ekivulu twazza musango okuba bannayuganda bataata mutuweeyensi eddala gye tuba tugenda oba tugende ku byeyo nga bakeizi Uganda egali kunoveri no stopinga sho without anything ngenda kusuwinga Uganda police ngenda kusuwinga state house nkola bana Uganda tugenda kwekalakasa tukoye jogo lya Museveni kuluno munzite nga munzite da nsonga ngenda kufanga nwanirira justice ngenda kufanga nwanirira bulumi bwendimu buli limo luso niyo namu kama jale tadi teka kokozi ngenda kufanga nwanirira bamasikini kasabu chikoze kile lepa jensu kwenda vienga akuba bloka nga abona abona nga tayana wasura sura miyana olaba mbonyabu nyomu naku olaba liyo bulungi mbonyabu nga bakorati katikuruno ngenda kufa mkoze chila mechisema yuba na Uganda sija kukiriza jogo lya Museveni Uganda polisi ngenda batu wala mumbuka ngenda kukula mbuni kifuji okula manganwani ide dembe liyanga kati njagala munzi tebasajja mwe njagala munzi temutubuli obeku angalia mwe mutubuli obafu wafu batonda kubona abona mutubuli obafu batonda kubona abona mwe balina okuba obulungi gwe nasaza musoke nseraba